abantu gundi egwawo kati ekifaananyi kyempadde baguma kye kitufu nti nga osiramuse obadde olina kyakye waka n'ogifuula muzikiti oba vice versa FDC nzisiri omu ku baagitandikawo nze najeegattako mu 2010 Gwamuri ati yakutugambye olina kubeera mu kkooti nga bakuvunaana buli yake nabe mu pibalala tuli omu ku batandisi naye ati saagala kumuddamu namuddamu nja kuba muwadde ekitiibwa kyatalina bwe nyingira FDC 2010 nagisangawo abaagitandikawo besi gye n'abalala ni baagitandika ndi mawulire era batujukiza ne FDC gye simutandisi nzize nga pate yaabwe bamwe yabeegattako nzize nga yali Kruger's drop nga bo bali eno FDC yatandikiwawo group ziri ssatu kati na wamawulire okyaganja ate bakugambye nga tomanyi yatandikiwawo reform agenda netandikiwawo pafo netandikiwawo ne NDF yakyapa Karuhanga naye point yobadde omubuuza nti nze okwawukana abantu abalala nze siri omu ku bali sentimento ku kibiina ky'ebyobufuzi nti kye kikulu mu bulamu era nze neegomba nnyo bana Kenya buli kulonda baba na kibiina kirala era nze saasanga mu buzibu gamba nti FDC ngena givaamu bannange bona ne batali givuddemu zinali maze okulangirira naye bannanyini baayo bajagala nnyo n'abadde ne salaamu musumba bagitandika nga agamba tetusobola kukkiriza kibiina kyaffe kukimalamu kitiibwa yali acting president waayo yes kakati decision eyokugalawo FDC yateekingibwa bana FDC mu delegates conference bwe tuba tugoberera mateeka kati ge gajja okubisalawo ebyo naye nkugambye nti bw'obeera nkuwadde Istanbul jojja kusangayo ba sultanate ezaali kyaki kasita baasiramuka ensi yonna yagaziuganda tekituzimbisa ewalala kiki muteekemu butesi kibula tutandika okusaala ate FDC okwawukana n'ebibiina ebirala bw'ona asoma constitution yaayo article 36 baagikolanga kampani ne bateekamu ne article ya dissolution mwenaremu teriimu mu DP teriimu ne mu UPC teriimu naye muno mweri nti kasita munaagoberera ebintu bino FDC esobola okugibwawo kati actually delegates okusalawo ntugigyewo bagenze mu constitution newaga nti okusinziira ku article 36 ffe tugenda kugyawo ef kyoitoka okumanya Peter nti tuyina omusango oguli wa Justice Sekana ogutasalwangawo ani mukulembeze obutuufu owa FDC baani abakulembeze abatuufu guyinza okusalibwawo nga ffe abali e Katonga ffe batuufu ng'ate mwamaze okugenda naye nga FDC ate damage gyefunye y'amaanyi nga tetukyagyetaaga nga ambuleera kati nga mulina okumala okugigirawo ddala ne mulyoka mutandika bulungi ekipya bulungi because that's a source of possibility ndi muzi ogenda wasekaala omusango gwe twawaba ojjukira nga tugamba nti gurupu eyasigala enanya nankumbi mu mateeka yetesobola kutuuza delegates conference nga constitution ya FDC egamba nti chairman yekka yaayita badelegate ate nga tebamuyina kati bwayinza okululingaina wa feva tumaliriza bumaliriza nga tugamba nti FDC twagigyawo mwebale kujja semuju singa abaafuluma mu UPC because pafo yalina abasajja abaava mu UPC yalina abasajja abaava mu NRM mulimu n'abaddayo mulimu baalatigwa abaali aba DP singa baagamba nti anti nga bwe tugenda okukola ekipya tuleke nga DP tujikubye ekigo tuleke nga UPC tujikubye ekigo gola kyandikoze I thought association kyonyonyola tebifaanagana Latigo Odongo Oto oba ne Kasiano bava mu DP ne basalawo okukola ekibiina ng'ekyaki bakozesa baali banoonyayo ekibiina ekisobola okubeera eky'amaanyi okusinga mu bibiina mwe bavudde tebaagivaamu ebiseera ebyo nti DP baali bajuguza oluvannyuma of course naye baagigula
ne chava jamu chisele chitokuwa likujugula na ye avali wajikulembera bali tebajikiriza bali tebajikiriza bali tebaba wade mukisa kujisalira wabigena maso na yenga FDC we ya tandikira sinajua andika kwenye na limauli abantu abajitandika bali wanji nga baga ndi wada uteka wichi vene chisoboro kufuganya M7 ne chimufuganyiza dano kumuangula ni chimuangula yali intention ya gende jia abantu mbitundu wabienja ulo ilo jukira wa ba mshega wa ruzinda na vani kubanga ya jia movie sera vya term limit so abajitandika wabuli umi ya kiliza nti bosiga na mdp DP techa ina manji gasobola kufuganya kuwangula M7 ne UPC we litandikewo ekibiina ekirala in fact bati ya uti kuchiita movement naye nga entandikwa yakyo kyali badde bakiyise kyovola ne bali bakola kala za FDC yellow kweri kuliko red kuliko green ne blue nga ojukira M7 nga watanika NRM ya jitanga multi ideology massive party era naye nga bolaye ba wandi safe Disney M7 ya wandi NRM nga abantu abalabaloza no kutanga na kuteka ko party nga yagala bajite NRM o era iriko organization ye wagenda eriti yateka ko party nga gandife ya face party nichunga kiremera ko na bakole FDC abasinga je bali bavudde but ya buti gamani this is movement nga bali waga kola ikindo chifana nge nare mchukunganya abantu bonna so FDC ntandi kwa yayo ya nja ulo kudipi ne UPC samu juu nga sina genda wa Richard abasomi ba democracy buliru etuwa genda ku freedom ya association tuge nanti abaine nzikiriza ezifana gana tubakirize bekore muomulimu bakungane mchikunso echabu. Semuju, mwaba gamanti PPF, butu kiri zakati, tugende. Abagala ukukungana anga DP, erandi omu kubakiriza, ndi mkonsepti ya Christian Democrat, ndi muizi wabwe variously. Ndi boba gamba, ndi fetuina Christian values, zifana na weziti. Bobo kiririza mu values zino, osobola okujja ne tukungana nga ba Christian Democrat. Tugaga nti omusiraamu tojja. Ne baga nti zino ze values afo zirabye nti bino bye tukkiririza mu jango okungane naffe. Ne bo bato kungana naffe ne bwe tuba batano. Bwena sinka na Professor Abbas Kiyimba emyaka giwezeeko nga mugamba ne Professor nga Jema tetambula. Naga nti nti Jema tetwanoonya numbers. Twali tuina value system jetu kiririzamu bobanyo identifyinga nayo jangwe waffe era professor nga kiririzamu value system nga gane batubira batono tusobola okubira abenja uro kati semujubu obo professinga kubira democrat atengo ganti nze bwe manja gala ku associating nga nabaguma na kibazo na yeri jende segundi bochi yike kati freedom of association mu debate no jija ko context yayo ekibina cha FDC DP ne UPC Museveni yabiyingira mu ne rufuka lotolo lwakubirwanira Museveni bawagira tuna abawangura obaba natuwangu ne batwala ke kibira kyovola aba UPC bawalubiri buwa kugenda ni mateka ni wawaba mu high court ni wawangula ni wawaba mu court of appeal ni wawangula ni wagenda ni musipirimu court ni supreme court ni ngama nti akena si ya kule mbele UPC ni ina hale mbele yo kakatu inza baga ba UPC nga mazo kuwangula bintu yoyo na nti wawaba bavayo ni wangani UPC lukatu jijieo no bajaji ngangu mtu omulala tibake na nkunga wagala kujivamu ni wajiba jako ni mao chechimu ne yakera kunchana akwata DP nagenda akolenda gano ne M7 yasoka kusinkana mtabani wa M7 nagenda nze nyina ba kansala ba DP wange noza nga 12 abali ekira tebamanya kontine kibina kyabwe kibali mu kikoze ndakano ne M7 era kati basanga sawa zino tebamanyi oba basigala mu DP eno je batu ala oba nedda FDC jukira twatula ne tugamba nti kibina kyafe tugenda goba abantu M7 bawadde sende ne batukube migo
biri gwanatu ko kuyingira ku kitebe ngali nyamadala no kukifurumanga bamusibideyo so to kitwala nti tuli ba mutima mubi ekibina tuvaye tulese tukigadde jukiro olutalo olwaliwo nga tukirwania tetugenda gako kwagala kuleka FDC naye mbeera be yatukanga yakuba migu nga ne chairmani we kibina dumu ba musibire ya maru nakula manga musajja mukade ya fuluma kiro nebo twakola delegates conference tugoberera amateeka police na amaje ne batusalako ne batukube emigo ne badelegates abamu te bagenda chairman we FDC wa Busia na kati sawa zino yafuka mlema bamuleti abachi face ne bamukuba so liye circumstances nyonyola za njawulo linga ganti kati fitwa ya ukanye ne bali mu ndowo gena omuntu yavaya ngateli yo lutalo in fact okulangiria anti agenda kola kibina yamara kuita be FDC kufeyawe naba kunganya bonna Dr. Besigye n'abaana wanga ndi banange bye nze ngenze kubanga obutakiriziganya bwali nga yagamba nti ayagala azimba ekibiina nga kiina emirandira bano nga baga nti ffe twagala kukirya ku street ekibiina oba gye kiri ba tukirye tukirye ku street obutakkaanya obwo nze nali kyamaani wa muntu wa campaign omuntu nga alina genda bulungi nga bwenyende balatigo ne baani kati byogerageranye tebifaanagana ffe tuli mu lutalo nga ekibiina ne bwe tuve mabega tukirengera wano ku bibega biganga Museveni yakitwala ekyo kitufu okuleka ngu okikubye amayinja oba osobola okukyasa n'okyasa baguma engeri Ssemujju gy'anyonnyoddemu ate nga akuli mu maaso ofunye ensonyi ondaba baguma simula yo nga ina ondaba nga mfense kwa because olaba olwaliro Ssemujju alwanye Ssemujju ali articulate simanyi bwe bakyogera mu Luganda tukikiriza naye kino kimumenya era simanyi oba ye mwogezi wa PPF omanyi bwe twali tukula wabirangawo obulwadde abantu bakuru nga bawita syphilis eddagala eryali janjaba nga baliyitanga PPF simanyi oba mujjukira nga balyogerako nnyo kati balowooza nti bakoze eddagala lya syphilis naye eddagala lya PPF lyandyoza lyabala n'okubula terikyaliwo kuba gundi yakyuka the bacterial composition the bacterial infection zakyuka naye oboyi n'okunoonya you see nti tufunye minibus kukubo oba basi nga bagiyita PPF naye tuswaleseeyo basi yaffe gyetwali tutaddemu kokka sente nga bagiyita FDC tujikuba amayinja tujisale mipira tuyuwe ne munyo mu injini ifi eyo fitina yebira fitina che bageza ko koranti base badete chatu oli yajitwara basete chatu oli yajitwara tujive ko tuliye mini bus tugende oli yajitwara yajitwara mu bukumpanya yatukumpanya tetumurekera obugaga bwafe twena tufirwe tutambule nekirala au tuina wisdom ya Kabaka Sulemani au ojukira wisdom ya Kabaka Sulemani ojukira mulungi nti omwana ono Ssemujju aliko oli omchara aganti omwana bamuyuzemu so ekyo kiri kimu ekirala realistically Ssemujju bade bayina okufuna kayora bade bayina okugenda ekira motozi bafuneyo basi because ebyobufuzi tebabivudde mu bakyabirimu bakyabyagala ekyabatwalayo bakyakyagala ate n'ekirala balina omukulu Dr. Kizza Besigye Dr. Kizza Besigye alinga banne president wange Yoweri nti bwe batabeera mu kintu then ekyo tekijja kukola bwe wanga tebakulembera kintu ekyo kiba tekijja kukola beba ino kulembere ekintu ekyo ne Richard are you fair to Besigye Besigye yafuga FDC nga China chance yesimba otamu endala nakanti anze nkomiwa no tiyakuma no tiyakuma yareta gwe yali aroza nti ajja kuba amuvuga kano kagunde ke basiba ko bugwa kato yaleka ujeno muntu kano ke bazanya nako ne osiko mugwa bote ne kabera nga kajira kati sijugira bwe bakaitanga kagorogose nga emanyinti ayinawo ko
ajja kuba skireni emiguwa bukole mugendo omujisha muntu nechigana namuyuwa naleta ono mutambuza bigere batamuranga ne semuju ono mutambuza bigere semuju yabera mu ngato ze yakana bigere yabigana so uyo mutambuza bigere bwebo yajanga musubuzi basi na ajisubura Dr. Besigye ngarabo bugorogose buganya ino kuvayo kati ye mwenyine kati yo restaurant agize era restaurant ya president Museveni agize tokutoroza ndi obugorogose bugenda kukorera beraho ikintu cyo ukinyweze n'icyo ugambe cyo gamanti basi bagikuba amayinja bakore iki tewari nyonze mukura bakwangike bacyakuba bakora bukozi bya bufuze era umuntu yambuze ni mugamba no bano base muju bakora bukozi publicity bavugira publicity yabo ku FDC nisi gamanti waliwo kye bakubaye kiri yeri kiba kitunda kiri mu mikono gy'omuntu omulala ya kisasura so gamanti yena kiba mayinga tuyera kye you just okutegeka ground yo publicizing ekipya nze ekyo waliwo ne yabada kimbuza ni mugamba nze bano bakora bukozi publicity because okuintroducing gundi dagara ya syphilis lino oino kuliogerera kati buli controversy josobora okukora ene kubeza mu headlines oino jikora chibakora nzi chibaza mukura bakwanga kati wali nyukira no kati era bweba oja kulaba yonga singa chisoboka nti umami semuju yandifenye ya abantu ngaba biri ku street ne balwana olwa PPF ne FDC yandiba staging ene kamera nga weziri ngaba MP babiri ne beko bebikonde nibafuna publicity ne bazimbe kintu kya nze sibanenya because kati wano o publicizing ira kuchi kiki kyogenda okubulira abantu kyogenda okukola ku mulundi guno ngolese semuju yakamala emyaka emeka 15 aina emyaka ya semuju tegiri half year jam 7 na utana aba kuweza half year 7 ni amaze half the time byobufuzi 7 jamaze Uina Dr. Chiza Besigye bamaze imyaka gyeje mu kiki kipya kibagenda okugera no rucyo bayino creating a controversy babiri mu baso watch controversy te baji creating na M7 te mumsubura kati okuriating a chi controversy na M7 controversy kijyo gende okuriating uyu no gende wa bangabantu te bavuganya amuri uyu no gende wa mutambusa bigire cyo kugamba bavuganya amuri ya bakora bukozi publicity cyaguranye bavuganya mu 7 bakora bukozi publicity cyicyo te wari kirana otherwise mutambusa bigire te wari cyo bamvuganya ako Nida, chichi, ya kwata senteze, ni mune, ni batamburamu. Michintu ni bachisari ndaringa. Ile chintu ugeno kuraba ya vintu vya chikora. Bija kuwa vya kuyamba ya basa soro. So, chibasu. Samuju, ngasina agenda mbulango. Baguma, chanyonyola. Necho nyonyode nti, bapita walubiri, bagenda mukoti ne bawangulo umusango. Koti ne bazimalayo. Koti ne ganti, pita walubiri. Ye president wa UPC. Jimmy yake na che yakola chokka ya sense tukanava ku mwaliro ko yali nakakuwansi I think two floors natura onga president nakanti anti go yagala office musigale mweli ya wagulunze ngenze wano ne ye aina siru electoral commission je ulira chi echo mukutegera kwange chitegeza anti neba munalwana na amuri atine nandala nakanti tuchi dissolvinga Olie ya kuumira Jimmy akena ku fourth floor Uganda House. Haja gamba muri atine nandala. Tinaja na nkumi mukadi mutaddeko caveat. Musiru muri muneri nyali ammu. Bakimanya ate nokuchima. See, entalo abantu pita tebazirwana lwa kuziwangula. Palestine bali badebe bakakungudo no bakubemboko. Abantu balwana ntalo lwa kubanga zili legitimate. Bwotandikira kuluona awangulo inzi butalwana yolutalo na rumu. Ngagumala kumemuli nonja duwa angula osigara waka. Boboja kuruwa na olutaro. Ngo kiliza nti olutaro na olutufu. Oluruwa na nzeni msaja msina mwisi gali nobile kila katonda. Orumu. Oyunzo kuwa angula. Ugewa gama nti wamanyi. Awa ndiwaga nti mnadeno za yakusaga. Nuhumu vigula newe uye ngeri yomu vigudemu. Nze. Eribi ya Gaddafi. Nali mwagala naye yachunya nnyo bannansi ne baddukiranga ne bwogenda mu Amerika basangayo ne Bungereza nawa. I didn't imagine to one day basobola okweteeka mu kukembeera nabe yerwanako ne babasanga ne babataasa. FDC
Museveni wa kufanywa kwanga ya jitwala tujja kusigara tujimulangira forever ne wana jisigaza olu ampaka abana abazukuru jja bajukizanga nti kibina kya fekyo Museveni ya kituba ko wali bafudde nja kubanga abana twali emengo yonga bayimba guno musango gwa ruberera ne wali bafudde abali sigalawo bali gusasulira so kati ebimu ne mu byafaayo it is important nti gwe ekibina bakikubye ko notambula butamuzi nogenda no it's not possible chovula witu akirwandi yande batukube mboko era tuchiachina mu mutemwa gwa manyi nzawe najja na 10 bade bansaranga ke mitwala 5 buli mwezi zali muno kugula ekitebe iki kitebe nange nyina ko broker zange kakati tujja kuvayo buvi bwo tambulo gende yugana house joyogera ko obote yagizimba abantu bagabana myaliro niyo kuno broker fetu aziteka ko kakati ne garuga akomewa claiming amabati aha garuga ya tusasira na atuguza ku muwendo gwa rais ngaguza ababe na ngandi musasure kakasente bwekati nange ndiyo mukwa abali basasura naye nekirane Museveni watwala ebibiina byobufuzi ni wana ababi tute tuino kusigalanga tuluwana na viyo ngabe tuluwana na Museveni. Kwa bigenze kuweleza Museveni. So wabolu wanyisa movement ya Museveni. Yone vijikolo wabiru wanyisa. Tuweza gando ya kujiru wanyisa hako yoyoka. E vijikola ne wanawela wanadini newe gatana ye na wutu ina kuba kubira wamu ni Museveni. Ne buliane gatana ye tuino mkubira wamu. So okuluwana nefu disinga Museveni ya jute chili legitimate. Chili legitimate at every point. Tumanya, tuinzo kukananga Museveni, tumumaliriza, umusangu wafene wagu sangayo, guo kudizoroving FDC, ni tujidizorovinganga Museveni. Gula wakati, watawane wake la kuruwana. Ampliriza tukoma. Lutino wano kuredia Simba, pita chumazo msudia zo jiko anjulida nina Ibrahim, semu junganda. Tatubuli dechi foche mu PPF. Tujiite rinyali etali. Nieliu. It is PFF. Yes. We are going to kanga baguma. It's not PPF, it is PFF. So we move the way that we change move the mood. Obande baguma na yaya gara kuba tuuma. Hey, nengeri nyari ajua desi video. It is People's Front for Freedom. PFF. CPPF. Ah, tujajua PPF etambuliro kwa bantu liyo bamanyi. Tujua PPF antibiotic. PFF. Ne, uluwari edo, ababaka pa parliament bali guru. Ndabye speaker, Agenzo Omoro, Tade Bimuli Kumararoga, Yakobo Oranya, Lambura, Ganti, agenda kujukiza abadde ku nyumba y'Oranya, na ganti ngenda kujukiza president. Yasuubiza okumaliriza amaka g'Oranya gano ge yali azimba. Bagenda kubeera ne baraza eggulu okusinkana abantu be akyoli, basuubiza okusinkana aba boda boda bakyoli. Manyi mu programu ne wankubadde mu official program tekiriimu bagenda kuchala simanyi oba olwaleero bencha bagenda kuchalira genosale anyumyeko n'abanajja parliamenti ababaka si nga parliamenti ababaka bagenda kuchalira genosale anyumyeko nabo ku wealth creation bwe banabeerayo ne president agenda ku addressing nga parliamenti bagumu basemuju basigadde Kampala bali Kampala ate ne sente zaffe twaziba wadde agambye buli omu ainako akakadde kamukati n'emitwala abiri ez'okusula eggulu ebiro bisatu transport ye yabaddewo ndibano bali Kampala nazo kati one at parliamentary level at a strategic level basemujuba andibadde tebagenze guru waachiri ne bamobilizing abantu beguru ne beyiwa ku street ne baganga bibina abantu bibali bagalo ku meeting a parliament eno teyandibadde opportunity moment ku mobilizing ayo mutwalo gwa abantu eguru gugende guchalire parliament gukole statement bakuteyo kibazo warobe bakuteyo ngapa kozeje ngaba planning okukola ekyo kyobadde ogamba basemuke bandikoza barabika baba kutte kugamba temuki planning mwaliwo abali mu kamera basibe
urwo kuroza ukore icyo cyogamba base mujyo bakore tikiri iligo. So wanti nze ngenda ku strategy wambuzi za strategy so nze singana bade base mujyo nandi koze ke bakoze cyabutagenda nandi kute sente kwa wali wabaze taga wano sente zili paltry tezina atene sigenda milioni emune mitwala abiri wali wabaze taga nisobola kuyamba ya abana ku fees abana ba UPE akakadene mitwala abiri sasura yako abawera abasobola kuwera ko mu constituency no basasurira abade bagenda okuremererwa kugenda kutandika somero next term ne bagenda no bagamba mufune guru zizi no school fees guru so singana bade semuju nange sandi genze ate sandi sidise nga sigenda nandi chikoleddeko katemba yana gwensobora isa katemba ya obo luganda luoto manyi nene katemba nga ku national theater walina mulabanga konga nkora ku radio Uganda. So you see abaganda bagamba nti zivugira aliwo kati yogedde ku nyumba ya Yakobo ya mkuru wange Yakobo sivugira aliwo kibazo kati ona aliwo yasobola okukwata eddoboozi ennyumba eyo bagimaliriza. Era bw'obanga toyina a supervising nga tewali kalabalaba esente nebwozijjayo mu state house zijja bwe ziba ziyambyeko ne zizimba zijja kuzimbako ebitundu. So ona aliwo ekyo kye yakoze bwaba really ngaayagala kuyamba ku oli mugenzi ekyo kyalina okukola ate alina okuteeka ku eriiso ejjoji abere ng'atunula nti omulimu gukoleddwa kuba nebwoluliizinga kawumbi tekajja kumaliriza mulimu ogwo bajja kukolayo omusenyi gutandika okugwa nga teguli mu cement. Parliament okutuula eggulu twakyogerako luli nze sirowooza nti Parliament okutuula ggulu waliwo sente nnyo ezeeyongeddeko wasobola okuba nga waliwo sente zeeyongeddeko mu bitongole by'abokwerinda maybe n'ogamba nti baminisita basabeeyo okutufuta naye baminisita bafuna amafuta gaabwe ga weekend bulijjo ngesige gali mu buwandiike. So nze sirowooza nti Parliament okutuula ggulu kigenda kukyusa nnyo ku engeri Parliament gy'ebadde ekozesa mu sente ekyo sikikkiriza nti lwakuba abantu baatudde ggulu n'olwekyo ensaasanya ya Parliament yeeyongedde nnyo nnyo. Actually waliwo abadde ngamba wano nti ku mulembe gwa Kadaaga ne Sekandi era nabo baatambuza Parliament ne bagitwala e Masaka lwakuba tewaali contestation tewaali kuvuganya nga okuliwo wakati so ekyo kye tugirayo abantu b'eggulu kye basobola okufunamu ekibeerawo bulijjo kati ngenda nzira yo mu ngendo zange naye ruumu gye nasulamu omwezi oguwedde mu New York nagenze okusanga nga kati bagyongeddemu emirundi esatu buli lwe tuba tugenda nga olukungaana luli lwali lutono lwa mawanga matono kati lwona UN yonna egenda mawanga 19 mu Amerika owokusula weeyongera bali bafunamu. So taxi petrol station awanywerwa omwenge oli yangambye nti bino gundi byebatayagala okulya akakasolo ako kagenda kutabuka kati bei yako eggulu waliwo abagenda abamabaala naye waliwo ate abagobeddwa nakugamba nti ku nguudo abantu abamu baabagobawo bamaze wiiki nga bbiri nga tebakola abamundooza bwe baba balina otubanjabanja abo bagudde ezo famire ziri mu buzibu ate nga babagobera ki ku nguudo security baabagobawo ekyo nakyogera luli ku programu luli batandika obago. So waliwo abagenda okufiirwa waliwo abagenda okufunamu mu kintu kino ababoodabooda basobola okufunayo agenda web speaker agenda kutula nabo mu yes basobola okubaako ke bafunyeyo baba balina sako obaki nabo bakalwanire mwene ojja kubawulira ng'ebikonde byekuba ebikonde ekyo kyonkugamba agenda kwekuba ebikonde balinde eyo kyokuba kyogerako ogende wa general kati HP kiki nti ababaka ba Parliament bageze wa general
Obama minister. Waliwe chipia kwecho. Ato mani president wewe agenda yu. Yeah, I know kusalutinga speaker. Mani president wewe agenda yu. Yeah, I know kusalutinga speaker. Kati yeye andi wada agenda president, yu. Kati president, baba agenda yu. Kati hati wachi speaker tagenda. Chichichi. Hierarchy. Bani, uchibazo. Hierarchy. Bogenda. Yeye andi situsena agenda yu. Bogenda e guru. Tewadiru nakuru ogende guru. Nota sanga MP. Nothing. So, tewadi nyuchiri yao. Waka waka tichiri muru watu. Chichuka. Semuju. Finally, mwaka bagenze, bagende guru, dabi abedi bwani kanga afumura binji nga ganti mwe. Abali ku opposition, mwino kumanya nti. The opposition was badly hit mu Northern Uganda. Ntieno sawa ya kutandika kumasaji nga bali mu Northern Uganda. Siku basura muguruka. Si parliament akasera keise mukutukulwa lero. Buli ajirimu ri kokwanga wegendereza byokora biwakora anganga tibina buzulo ayo no woli amandazi nokurengera mu committee ngoli amandazi roga basajja obonu nyese sente zafe mayo no ne karimu ate ka ono mwenge ndeko mwenge kumeza za parliament kakati bulote ola Ruto abantu bekala kase Kenya Ruto yakendeze ebintu bingi cabinet najigoba olokuwa waddewo daje ono ofisi ya mchalawe boba ina none no owa president no owa vice president yes ofisi na where is it office the first lady of the second lady mulimu ebintu nga bobo okulembera abantu ko mulimu gwokola gwa abantu nga we baba bakayanye ku bintu byokola nga emu ino kubita Orugero no lwagenze okujja lwajide mweyembera muono na sente muli babbi mukola ki kati ogena na lwo maso abantu balawanga nti bwe tibatuwulira ne bwetuogera tibatufaako bosigala bagenda bugenzi maso ne lufuka controversial nze simanyo bana aligenzi ne lutwale bade controversial kubanga okuvuga modu kamvuanu neteke kukubonga ngenze okujjako nga nali genze kola bino byogambye era nze lwensoko okwogera nga bambuziza nagasi nga nze nali nkulembera opposition mu parliament sali gambye nti sigenda ggulu nali genze ggulu n'ebyo nali koyedwe tebalizeemu kutwala parliament mu kibuga kirala because nga tuli abaka opposition 10 ne batusiba ne nga ndi batukwatidde ggulu tulanga kinze okunyuma nti parliament kwanga kyangunyu mutegeka match mu kibuga baba baganye match muga mugena kurongosa kibuga banonya baso bakumya we kikumi baba tereka mutege kandi mugenda kutandika ne mukunga abantu tugenda kurongosa kibuga ne mugurengeyo si baba tuteyo muga tuva auto babulire parliament byezo kutesa wano tuyinalale tebuinza kuzibanga tebana basiba kati Nesi nze nkulembera opposition abakulembera watu gamba nti mzo manji nze sikili za mkuzira chubawa ne mtoji kuwa takona linga ndu kene watukube ne abanwana tu yote ntudusi hudusi mpambe netufuruma to inza kula yonze vye nsubila vyo yogide nevila hivyo sewa kuogera kumpeo ne waganti wagena ambale era wavai wanzo ganti sente tuja kumala kudamu kufuna sente tubavulile mulimu evi chindi choinza Dr. Besigye baga omusayi guwedde mu Blood Bank na Kasero naga abantu mu Jackson Square tuba wo omusayi baga tugulina baga tugulina omusayi te yaganti bana Uganda mwe na Jackson Square muje tugine tugabo omusayi te bamula ntugenda kula mpira gwa Uganda kule nze na mbole Besigye nasa sura tiketi ya Kirasha Kawesi na ingiza polisi ni mamu jeno munga tagena kutula mchirasha. Na waga tiketi ya ngesoma chirasha. Buli omu tiketi ya jesoma jotula. Kati tuwa yetu zanya Zambia. Baino munu na hini majeno ya mtu za jata asa sude. Nga asa sude ya nkumi satu wa mtu za... Kati polisi ya mtu sude. So kati nze... Ewe mfuze vyangi ni mugoberezi wa Besigye. Eguru mba kugenda. Na aligenze... Na yete bali zemu kutuwala parliament wantu walala wona
naye kati kine kiri olwa lero cyo kinyini nyini bakije kukenari ndoza ke bari bategeka kwa mwandi mwenze kutuza parliament guru ne mwanga mwenga kutura Museveni ya jaji ajogere Museveni wayogera yogerere sawezi cyo kiteza ntiri yo kutura mwenze muri kicaya Museveni management bagase kati ne sale ndoza ngwaga ndi ato mukuru tunaje tena tumuita kwa Nalawa ni president. Ah, uko kuchara kuli te kuli part of the official, kuli private. Sasa kubera nga kuna nako zinabera zinabana zongera ko. Nako sezi. Naye nze kinalabiye mu first event bibiri. Abaka abava okay, abakulemeze politician abava mu Northern Uganda. Nze we nabere yanga ndi mu namuri wa parliament natandika kuandika ku parliament che na mwenda. Parliament yo mukaga negwako nentandike yo musamba. Parliament yo musamba bakabali basinga mu okuba abalungi bavangalango. Benwacha, Dr. Kule Park, Omara Tubo nabalala. Ne bagobererwa abava mwacholi. Maonga chai na mtoto chana ba Abednego Absalom Ongom. Bokero kero. Ngabeba generation ya Reagan okumu. Ngabeba dako wansi. Ngolaba mu North waliyo Nina kuzino mu North bana byabufuzi bayo bafuka aba Buganda kibali aba bana byabufuzi ba Buganda mu parliament yo musamvu maybe ne yo mukaga nabagezi bafuka ngabasiru bankoze kigambe ekyo Trump yagamba nti we been ruled by fools kwanga ntunuli omuntu nga professor Kiddo Makubuya Kiddo Makubuya gwagamba yasoko kufuna first class degree nali ku ngabagulawo katende ngagulawo Alistok eri ku Kampala Road Kiddo Makubuya bisere yali minister of state mu education gwe yaitango mugenyo omukulu ono nga yamusomesa naga nti ono namusomesa he was the first student okufuna first class degree law ne Kiddo Makubuya natuko kuvunula amateeka ngalinga atasomana nasari Ninga waga nebi tewe wawa ndike vya mateke ya vinji makere wachasuma vya Kiddo Makubuya. Kati, uko wakati langa waka. Political expedience. Yes, abanabi abafuza wava nga Mbuganda. Bali nga tuina yugu wenza kutrustinga nga mwurimu baka pere. Mwurimu wa sana siyo kaizi ya vangyo mwende. Nguwe unye chenu nye mparamen. Yali wadimu nakasera atunda nyanya nyinga li mparamen. Kati nosanga atabali waguru. Bakiddo Makubuya ngati nabo tibena nyunje olu na kayizi ataena chamanyi nga katogo ka abantu abali useless kati unfortunately banabi abafuzi abavudde mu mambuka bafuse nga wali Uganda bana aba Uganda we bali bali married ku seven nested so kati erojja kwasanga bo position bonna abava mu bitundu ebyo bonanga je bali kubanze ntunulira abFDC wetwajitandikira okay wenaji ingiria si wetwajitandika kati nawo linga aba ingira NRA na tete baba gamba nga bayingirira ku siteswe ba professor Atigo barigani ba odongo toba bagenanga one by one bafuna reason yekolagana ne state ne obona ingide mbya bulimi ne bamunsigo za nadi zo bona koze echi ne bamuwasko ya mairo yettaka so kati acholi yeye yabali ebakubanga yeliwo tichali bade changu jitwala mu parliament naye neliyo kati sale president yade wawe yachadde wano bamuandikira speech ya soma ngali maso ga sale na mwanga in your hometown here yajita na hometown ya sale tikati hometown yabera tikati hometown yabera so kati okucha ogena kwa parliament ngoje konti parliament tuli mu kifana nchiwi nyo okusinga kubanga oleda abantu laba yiti bagala ba MPs nga relationship y'abantu ne MP eri very difficult abantu babage bakubaka ule MP bamuwa sente basoga ati bamuwa ne ati buli mwa kera wa MP kunonya yo sente kaka chikutabule echo relationship chovala omubaka nze twali mu sente za COVID watu wa demyo nabi tuziwa abantu Naliyo mkubali wazile mede wama lazi kunteka kwa jambi yozi wayo. Nga sina mkuchia ntimweba pita awali yeno weli.
mula bachiwi nyo nenga mkonstituwezi wazirinze ulawatu wa senta wa nituzi ya nwangai kare walizwe tedewa na mkatare chileka semuji waziza yo zaachi chena badengu amba kukadene mtu wala bini wanoka yugera walu kibiga bayambi bu nunga walu mkonstituwezi kanda mwaza ya tugambi ya juwezi waziza yo elachabi ya wafuzi parlamenti mumateka gayo chufula nzavantika koni semuji wa tambula hiti watika koni nezibansa zeko even deduction parliament wobera ko tambule rugeno no tamala ayo naku zote kwa kumala yo some meeting accountability automatically bakusala ko send era ne bazikutekera ko bwati bazikusaze ko umuntu no butamanya nte bazimusaze ko ninga mu mateka te wetagisa kuzizayo bwati wagenze kusaininga nti nagenze automatically parliament ja kujezi jeko bora baganti agenda zizayo okay, so you have a cause of your physical and maulid. Name go to Matkar in Zimulmangan is what I can't come again a cavalry, not again. Eroganuksanga was Sazeko. But in an office in number 80 were accountability. Yet in the Bulinzi. Until I know again, the removal of Kuyambi Wakuandi, and Ogan descendants in Nutu again. But whatever Kuyambi, but the Moku is a cavalry of Kugaman, Trucks as a consent of West Kuate again. And they do it every end of month. Navy of Fuzi. Niziba na asara kwenye utawalinda kusara kwa nozizayo. Nozizayo. So orugendo pita. Singa waze nga parliament teri mchifana nchimi maso gavano. Teru wali davise nga beru davise. Na yate na abagenzo duta munkola. Atina ulu walufu denga meeting ye na aremu. Kwa wakati mseveni. Nga mugenzo kutuwa gulu. Ate ya anonye chisi memba wa parliament. Echo kuruwa gandika ate mugenzo wa sari. Ate speaker agenzo wolanya kusaba njuji wa tamala. Na agenda kula bakuwa boda boda. Agenda kumitinga exactly, community. Kumitinga shuwa ndi parliament makes meaning to the people. Anche ngugama ndi katifetuwa ali genze wali wa maruba singana. Yakumadio kusinka na boda boda be Kampala. Sibe basi ngobu unji. Sore semu juge. Na maza. Tumakuwanga tuwali tuwachi. Tuwachi wala urunji. Guru yali yomi. Nemutuka nemukubalale. Nemuela koku ngudo. Nemutamla. Kwanza ilo nsemi yoku wegune Dr. Vesiji. Tuwasura muka hoteli. Mugena na cleaning aduali. Tuwasura muka hoteli. Karibu wanongo ingira guru. Butu watu kukena jetu kubilalale. Guru wa mpolisi ngegadeu. Bagenda batu yiseyo. Batu yiseyo. Mpaka Vesiji ya guys. Mkwe katio kuita mchalo. Muruka na ajivamu, teba msitule, nebiba tabula. Bage no muno nyanga, alinye boda, alinye moto kendala, misini nejitandika mchivuga. Kukasinga tuwa hitu wapura ningecho. Oh, chari tunyumide nechikamara. Nete muna hita, zendoza katie wadako, tuinzo kugenda na kubiri nga parliament naja. Netuga tugenze kutereza chitundu parliament mweja. Tia gasi na nyoka burungi nola baba no baba najja baguma. In terms of mobilization mwami Museveni wano aino kwatanita mungalo am delivering de kubanga mwami Museveni one of his better strategies now is kusweeping Eastern Uganda kusweeping Northern Uganda eno mu Buganda batagala mu Western ndoza achali comfortable kati Anita amu deliveringa wali aina operation wealth creation jeno saraba datu deyo kumale banga ba politicians bacho libali sorted buli omu yatuka nafu na akenda ke maila akende zawe bazifuna buli omu agenda ne bamuwa square mile ne bamuwa yika bisatu ne bamuwa meka ne babera sorted abali ma ebyabwe babigule liyo yali masoya eriya joku nsonyo omwogerako ne yali masoya wa majenga muyitili vobunja akatale kabuzi neba ya mukubire simu why Richard Baguma manyi mu business joko rogula soya msajja wange simu juu yali masoya lwachi soya weto mugula manyi nawo tubanja ndi twakujja ko bino ne bino luline njogende ne Ramadan sente zo zili mu process nono mugule ko soya soya na agenda kati oyo abera comfortable right now Anita ne population ajiwadde opportunity okuyimirira ku lugudo ne kuba engalo ne yimba reward time nga naye parliament ebadde mu kifana nyeno bali enguzi bakola chi bakola chi kati yena aziza Anita speaker on right honorable speaker of parliament babanga
President Museveni wakumwebaza amwebaza lwa bintu bingi. So maybe nechino nacho kiri kimu kwebyo kuba ibintu ye amukoredde bingi. So okay chiba chichongera ko choyo gedenze kyendooza nti kikulu nnyo kwa Anita necho ku delivering ebintu wa president kikulu nnyo naye kuchino kwe kugezaako okusimula kenfufu akuba kwenfufu ku parliament kwa parliament ebadde eyiriddwa enfufu n'ebitosi bingi ya katukwegezaako okugamba katukube kube kwenfufu. First of all amawulire gavudde kukwogera ku buli yake bwade bwogera ku parliament ne tufokasinga kati kuguru ne tufokasinga kuguru bongedde mu ebirungo baina amagezi mangi bongedde mu ebirungo twavudde ku kitezi twavudde ku bongedde mu bedde kitezi olwalero ya twongedde ke mu ebirungo tutadde musale kati gafuse mawulire tutademu president yokuja kati ya gonagwa wotere bandi tademu ne ruoti simanjiru akite bamutadde tebagenda aba chadde ku nyumba ya Oranya aha so kati bahandra but of course bahandra ndo zabakwe buzza ko basobanga omanyitse mu basobolo kubanga ibibuzza ku kibazo ayi yobore sibura kaka santi sibira bamwe buzza yobore nabagamba mukube kube mfufu they wait a minute echo kuchala ku nyumba yoranya is a double edged sword chikanti omukuru yatusubize mpewo buchango msajja afa ntikati nga deliveringa tijigiru kugamba ntikati omwade opportunity yoku deliveringa nti abiri mwetana abiri mukaga enyumba agenda kolebwa UPDF engineering brigade atusisi jino mujira head boy wange yagenda jikora ko ne jino sabiti ne hi bajizimbe ebirenge ikora ki era family ya Oranya ikore Thanksgiving yite president absolutely ni speaker biru so kati noroza techa delivering idwa I don't know sitaba so bine bintu bagenda kubanga nakugame ngena mu convention ya North America abana Uganda bari mu America umanyi bara banyo rwiye simba buri tukayo ngabara ndikubamba masasi ne nibino mbyogera lwakubanze mbandoza bye bit strategic ati bye bigenda kokole wenze mukuroza kwani iranga bwembi nyonyo dogenda okulabanga bye bichi bye bikolebwa. So okuchogamba oku deliveringa aba deliveringze kati ba MP abava mu north nabarabye olinga agamba nti banaba wakanya baina sense baina common sense nga yomba nyonyo nga naye misuwa gino jimwereze okugamba nti totwala parliament eguru baade nga bayomba nyonyo kati bo bagamba abantu nti laba tukola nyo Tulese parliament. Thank you very much. Kichichichi chogamba chibazo. Buli umayi nacha afunamu. So, kububwela president yafunamu, speaker afunamu, ba MP wako kucharoba afunamu, ba MP wako. Therefore, semu jucho mgamba, nti echidako nandala neva nemu Eastern Uganda, bagenda kolo kufira o. Eembare ino kufira o. Mwuri nyangore wachita kwe murka. Kwe murisa. Bagenda kwe murisa. Imbare bafirao nandara natabiranga ye chifu gundi nga yagenda kumpeo ne hence bambi yagambye bagoberera instructions leader of opposition yabagambye temugenda na ulide nga yogera ne mpulirano abadipinga bagamba nti fe tudemate tunaba kufuna instructions so nolwecho tulinda instructions sabe chokola samuju finally wanote I mean for me it speaks of obunafu mwe mutula dinga opposition. It doesn't matter who the leader is oku strategizing responses kubanga ebintu bibiri nabadde wano ngamba namboze jo I expected nga leadership yo opposition kuchitezo no kasasiro bamugobye jindi wachiri okubera yo no mugundu ne position evaye eri emphatic fe ngaba kulembera and especially in region mwe mujikulembera wabadde chaos.